masinoko gira munako kimwe wunyiso kamara kuba nkaine bigambe byenjawulo bikamara musimura lukishi bako atikone bayita wone bakirira kageno ngatukomye ko saidi ya mulubiri rwalali waneno aino mukyala mukyala yajja kikyate gwe. When the old man dies, namukadde bwanafa mourning for the passing of mbadde nebuzo bantekekewo mukolo gw'okubanga tumukungu bagira obantekewo mukolo gw'okubanga bagenda kutikkira kabaka omulala nsonga kye kuleteddwa okubanga olowooza akasamba tukonga kano yagamba nti kyonna kye kiri nja kubeera mu kusanyuka bw'anaaba afudde era nja kusanyuka ne bw'anaaba akyakwegamba ebiseera ebisinga ngamba nti ayagala kuntegekera namulondo kyokka ate n'ampa emirimu eginyiiza mbusimanyi ntandika okulondoola abasajja abatalina makulu nandibadde soja ali mu kulwana entale eziri mu misiri entale eziri mu midiya entale eziri mu sidomu ginandibaddeyo nga nwana ntalo omusajja gwonyoma sibo bakabaka afa bututte mu buwanguzi leka kumwogerako ng'agamba mutalina makulu kitaawo kanyika ne kamwambalira kye nkugamba njagala mpeebwa ekitiibwa ddawo wansi njogera naawe webituuse kati ngenda kusaba oyiga engeri y'okwasaganyamu olulimi lwo anti era nga bw'ogambye munnaayo omwagalwa mu bwangu ddala obwakabaka wano bugenda kubeera bwaffe maidi layira omukyala gw'alina ayitibwa delayira egino nga tuvuddeyo nabagambye tuli kadivu enkya lodi seba akyagenda mu maaso n'okuexploring omukwano gwe n'omukyala ono yagamba kale okusinzira ku mbeera gye tulina mu masekati gaffe singa asobola okugezaako kiraga abafilisitayini ng'ogasseeko n'abaisirayiri titusobola okubeera nga tuli kimu ng'ate tuli mu mirembe ewatali ntalo gwe muntu weka gwe n'akasiika neyandaza essanyu sikikiriza atooba mbadde njagala nakuwasa yamugamba tarin ngenda kusaba nfumbirwa olabye otya bazadde bo tebasobola kikiriza okusiya nti ndi mufilisitayini ku nedda bazadde bange nja kubeesibako ne bwe kinaaba kyetagisa kola kinja kubeesibako nsobole okukuwasa munnange n'omugamba bwe kiba bwekyodheni sikiinamu ttagali kubanga nze munaye teri agenda kuŋŋaana kubanga nkufumbirwa nijja sinkimanyi nti abantu bamwe okusinziira ku kukola ebatulinako n'ennugu gye batulinako mu mutima bayinza obutakukkiriza yajja eruda n'asiika na kitaawe ne batandika okuzannya omweso bonna basanyufu munnange yabagamba yasikanya omwana obuwala mu butuufu gwe yandiyagadde okuwasa ate kyogabeera mawulire masufu yaani erinnya lye yabagamba erinnya lye ayitibwa taren sokolinde oyo omwana ava ku kyalo kyaffe wano kuba asirimanyi ava ku saidi omu timuna timuna waliyo omuwala omubebulaniya mu timuna nga abafilisitayini be baliyo kitaawe ayitibwa aha ate nga naye muddu lindako wabadde tusobola gezaako ofuna mwana ava mu kika kyaffe mu baana abali wano bano bonna n'osalawo ogezeeko ofuna omuwala omufilisitayini sigezaako baswaza bannange njagala muntegeere gw'omanyi abantu abo engeri gye batuyisizzaamu bw'oyagala okugyamu omwana anti oli omwana wanjawulo tubonyebonye olw'okubanga bo kyoba omanya nti ogenda kuba oswaza ekika kyaffe singa bamanyi abantu baffe nti waddidde n'ofuna omwana ow'okuwasanga omujja mubafilisitayini abantu abatuyise obumbula abantu abasse abantu baffe wubuleyo abagamba nti mwawufu okusyaku ekyo mwekyemumanyi tetuganyi mukitwala nti abantu babwe batuyisizza bubi wabula ate ye mwawufu era wanjawulo kageno bamugaana mu kumugaana yawuli obusungu n'akwate kubo n'akumba n'avaayo ku kyalo najja eno ku ttale n'obusungu obutenkania kwega bamukkiririzaamu era bamusuubiramu kingi naye nga sofa tewali kyeyakoze byonna byonna ebimugambiddwa ebyamugambibwa yabikola naye tewali kyalabise nti ddala mutuufu ateekeddwa okulembera abantu be yajja erudda ku ttale kyava asooka ayimirira yazza amaaso waggulu n'abuuza mukama katonda kikyo njagaza byonna ebyaŋŋambibwa mbikoze baamugaana okunywa omwenge baamugaana okwesembereza ekifudde baamugaana okusalako enviiri ze kale agamba mukama njagala onda alisimpa akabonero akalaga nti nze enteekeddwa okuyamba abantu ba kubanga sirina kyendaba ziba tezirebusa ng'ali ku ttale waawulikika eddoboozi ly'ekisolo
ekisolo ekyajja kiyitira ate nga kyebika kyali kinene kamala yafunamu okutya kyava asituka mu kusituka okusya nti kutala aliko yeka yakimanya alina kubeera mwegendereza era yatandika okutta ebigere emabega mpola mpola anoonye waatawanyikira ng'obudde bukyali njagala wekaanyi aba agenda bw'ati yali nyakati nekakola shawundi kumbe emulengedde mporogoma ziri enene gimanga nesooka emwambalira musatu yalwana naye okugyetaasaako baabu mukugira bw'ati yagikutula luba ninga mporogoma ki n'omutwe gwayo gwokka munene okuzaama giisawo n'agisuula pembeni katonda wange yagamba kimu nti gwe muno gwe mutaasa wange era gwe maanyi gange mukama katonda mukino ngenda kusaba onsonyiwe sigenda kuddamu kubusabusa kubanga abadde asaba n'akabonero nga tuze ku saidi omulubiri kakazi katukatara nesanyu lekayina kaali mu kuteekateeka buliri bwa munene lilayira yajja n'akagamba lekeraawo okuyimba ebyo sibyagala anti mbadde simanyi nti w'oli kati sooka omuli ensonga ki ebadde kuyimbya anti mukwana ate nkugamba eki munnange nkuwa amagezi tiweesiganga omukwano gw'abasajja abafirisitayini anti nze omukwano gwenina gwa musajja mu hebrew mu bebulaniya ate ekiteeso kye eky'omukwano kugirako asaba bufumbo kuna asaba bufumbo golowooza ddala mutuufu basobola okuwaayo kubanga kati oli muddu mu bwakabaka bwakabaka omufirisitayini golowooza asobola okuwaayo ku saidi aba hebrew erinnya lye yaani gwogamba oyo ayitibwa samusoni bwamugamba samusoni amugamba lindako samusoni kyogamba ye musajja gwoyagala oli omuwuliddeko nsobola okuyamba ate bwabeera samusoni nsobola okugezaako okubanga nkusabira ku rulo okakasi osobola okinkolera kuno gye kino ngenda kuba nkikola in the name of love kale weebali ono bwe yawulira nti samusoni gwayagala namugamba tofaayo nsobola okugezaako okusabirayo omusajja wo n'omufumbirwa kati ono yajja abali wano sojaawe najja amugamba nti munnange abantu bali eri wansi bagamba mu samusoni simanyi biki bekibagana mufura baagala mufura mulamuzi namugamba nti webawanga buli kyebaagala kyebaba bakola waliwo ekiteeso kye mbadde ndeese kano akawala akakola mu buddu kano ka tarins okimanyi kaagala fumbirwa samusoni nze gamba singa bafumbirigano bagenda kubeera ngo babanja era bw'anaaba akawasizza talina ngeri gyajja kusituka kujja kusekula taasobola gezaako kera ku makyanga omuwadde akawala ako okujja okukulumba kuba kati aba akulabanga mukodomi oba si kyaba akulabanga sezaala we kituufu ajja kubeera wansi w'obukulembeze bwange ajja kukkirira wansi w'amaviivi gange ate ekyo ky'oyogedde kikulu nnyo baagamba oli tawanyika genda gwe mpa samusoni then kibasegeeza namulondo egenda kubeera yaffe kubanga ekisingira ddala obukulu ye musajja gubeeraliikiriramu newankubadde tebannaba ku ekisipiriyensinga maanyi ge naye okusya ku bigambo ebimwogerwako n'ekitono kyagezezaako okukola kirina kye kibalaze kakalina olunaku lumu aba ayitaayita ku ttale kino ekintu kye yali akoze eky'okutta empologoma talina gwe yakigambako era kyasigala wakati we agenda okujja empologoma gye yali asse enjuki zaasobola okukolamu ekisusunku era bwezo ne zitandika okukoleramu omubisi yajjamu omubisi n'atandika okugulya kyava agamba